eno ye Salam TV. يا من هو ساكن القبر غدا، يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، فالقبر صندوق العمل. نحمده سبحانه وتعالى حمدا ونشكره جل وعلا شكرا على نعمة الإسلام. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فإنك أول ما أوصى به المسلم واعلموا أن خير زاد التقوى. Matendo gonna amajivuga wakitibwa Allah tabarak wa ta'ala. Oyo Allah nanyini buyinza, nanyini manyi, nanyini kugera atusobosezza okubanga tutukomawo olunaku olwaleero. N'atusaasira Allah n'atuyisa mu nnaku ze tubaddemu enkulu, ennaku ez'omukisa, ennaku ez'enkizo, ennaku ez'amaanyi. Tumusaba Allah abeerenga ennaku ezakkiriza byonna bye tuzikoleddemu, era ne tumwegayirira Allah atuwa ebirungi ebiri mu nnaku ezo. Nkuutira omutima gwange n'emitima gyammwe Allah mumutye, mumumanye, mumutegeere, era mukimanye nti annakum mulaquuhu, nti Allah mugenda kumusisinkana, mwagala temwagala. But the question is, musisinkanye naki? Allahu akbar. Ekyo nno ekibuuzo kinene, ekibuuzo kinene, nti Allah tabarak wa ta'ala omusisinkanye naki? Bw'oba tonnakifuna kano ke kaseera weeteeketeeke ojje. Kubiriza gwe nandaba ya essimu yo eya mobile money, tugenda kusoma ate nga bwe tusaddaaka. Always mukimanyi bulungi nnyo nti abantu abakulembera ne baggulawo omulimu guno, ne baguggulawo, inshallah tabarak wa ta'ala abakulembedde bannaabwe bonna tubawedduwa ey'enjawulo. Era tusaba Allah tabarak wa ta'ala abeerenga abatuleetera, era nsaba Allah tabarak wa ta'ala abeerenga abatuleetera akaseera kano insha Allah tabarak wa ta'ala. Jaya essimu yo, njagala kulaba baani abo bagenda okukulembera olunaku olwaleero nga mamuga nti ffe olwaleero wallahi ffe tugamba nti empanga ffe tugenda okugirya, ffe tukulembera mirimu gya Allah. Beerako namba 1, olibeerako ddi namba 2, olibeerako ddi namba 5 mu kuweereza obusiraamu, olibeerako ddi namba 5 mu kuweereza umma. Obusiraamu buli kwenyumirizaamu ddi, olibeerako ddi namba 2 mu kuweereza eddiini. La ilaha illallah Muhammad. Era nsaba sebo mukama wange Muliisa ow'ekitiibwa mukadde wange, abantu abagenda okusooka abantu 5 obansindikire insha Allah tusobole okulaba nga ate tubaweereza, tusobole okubanga tubaweereza ku dduwa. Ngenda kusooka mbasomere ennamba ze tuyitako okusaddaaka, tusumulule irimu ate nga bwe tusaddaaka. Owa Airtel gwe ntandikiddeko, onyiga *185 *9 *185 *9. Bumaliriza oyingize merchant ID 4342989. Bumaliriza eyo code, yingiza amount ke kasente koyagala okusaddaaka, yingiza payment reference, erinnya lyo, tekamu pini, sente zo zigenda kubanga muganda wange zimaze okutuuka wano mu Salam Charity. Era endagiriro eno gye ndi mu kkuwa eyita awo wansi ku TV yo. Owa MTN ojja kunyiga *165 *3#. MTN gwe ndiko, ojja kunyiga *165 *3#. Oyingize merchant code eri 315865. Bumaliriza otekamu amount ke kasente koyagala okusaddaaka. Bumalaawo selecting a number 1
eriko ekigambo mobile money, teekamu pini, sente zo wano zigenda kubanga zimaze okutuuka wano mu Salam Charity, era ojja kuba olina omulimu omunene gw'okoledde umma. Kale nno baddu ba Allah tabarak wa taala, ninze kulaba abantu. Njagala leero mu show y'olunaku olwaleero, njagala abantu 6 insha Allahu tabarak wa taala benneetaaga bokka. Mutwalo abantu 6 insha Allah. Era gwe woweereza nga nganti abo y'omu, abo 2, abo 3, abo 4. Lwaki tusaddaaka project zaffe mwenna muzimanyi eza Salam Charity, tusobola okubanga baddu ba Allah tugamba nti saddaaka you donate, we deliver with trust. Gwe saddaaka fe tutuukirize. Give out anything that you can. Waayo ekyo Allah kyakusobozesezza. Waayo ng'omwebaza obulamu. Waayo ng'omwebaza ebyo byakkoledde. Waayo ng'omwebaza Allah tabarak wa taala byakuteekedde. Endagiriro eyita ku TV yo wansi, njagala abantu 6, omutwalo. Ate wallahi tusobola. Abantu 6 tusobolera ddala insha Allah. Tugenda leero kulaba ku bulungi obw'okuwaayo mu kkubo lya Allah tabarak wa taala. Obulungi obuli mu kuwaayo mu kkubo lya Allah tabarak wa taala. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ekisookera ddala bwe yali ayogera ku kigambo kusaddaaka, yagamba nti ma naqusat sadaqatun min maalin, sente tezisobola kendeera olw'okuba omuntu azisaddaaka nnyo. Njagala ombuulireyo abantu abaali baavuwadde nga wallahi ekibaavuwazza kusaddaaka. Abo bw'obandeetera nze ngenda kuva kusaddaaka. Teri muntu asobola kwavuwala lwa kusaddaaka. Bino ebigambo bye twogera omubaka Muhammad sallallahu, mutunuulire wallahi sente zammwe bye zikola. Ekyo kyokka kw'oba oyimirira oteekeyo omutwalo gwo. Genda wano eWambogo ku muzikiti gw'eWambogo guzimbiddwa Salam Charity. Genda Nakaloke. La ilaha illallah. Mumanyi abantu ababadde wano ku Yidi? Wallahi nga banona Yidi wano ku Salam Charity. Abantu abeetaavu nga banona Yidi tebaagala kumanya. Bo baagala Yidi era tobanyumiza. Kati emirimu sente zammwe ezo ze muteekayo zikola ebyo. Era ntwala omukisa guno okwebaza ekitongole kya Salam Charity. Ku Yidi kyaliisizza abantu abayitirivu wallahi. Ababadde ku mawulire mwabirabye. Embuzi zabadde wano nga haji, Allahu akbar. Nsaba Allah ayongere okutukumira ekitongole kyaffe ne TV yaffe eno ey'ekitiibwa. Kati gwe muganda wange bw'ogattagatta, bw'obigattagatta ng'olaba wooteeka sente zo weewa, wallahi manya ti wallahi tabaraka wa taala Allah agenda kukuwaamu ekisinga okubeera ekirungi. Era Allah agenda kusasula khaira aljazaa. Kati njagala kulaba abaddu ba Allah 6 nga gwogenda kuyimirira bw'oyimiridde, okwate omutwalo gwo, okwate 5 gyo, okwate 10 lyo, oga nti wallahi lino ndiwadde Allah olunaku olwaleero. Bagende emirimu gy'obusiraamu gitambule. Endagiriro yiyawo ku TV yo eyita kwoba oyita muganda nga okusaddaaka owa Airtel ojja kunyiga *185*6 bw'omaliriza oyingiza merchant ID 43429889 bw'ogimaliriza muganda wange teekamu amount ke kasente koyagala okusaddaaka, bw'omaliriza omuganda wange teekamu payment reference, bw'omaliriza oteekamu pini, sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano mu Salam Charity. Muganda wange obeerenga naawe weenyagira ku zino empeera, tozirekera balala, jangu muganda wange obeerenga naawe weenyagira ku zino empeera. Kugambye oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti ma naqusat maalul mutasaddiqu, wallahi sente z'omuntu omusaddaasi tezisobola kendeera ne bw'anasaddaaka ne bw'anaawaayo mu kkubo lya Allah. Sente z'omuntu omusaddaasi tezisobola kendeera. Yimirirawo muganda wange okwate omutwalo gwo oguwe Allah. Kwata omutwalo gwo, njagala abantu 6 ng'osobola okusaddaaka, obusiraamu butambule, abeetaavu basobole okubanga nabo bafunamu insha Allahu tabaraka wa taala. Njagala kwebaza muganda wange Mahdi Mwonge yeyakulembedde Masitula Nansubuga naddako Rajabu Musa naye najja olunaku olwaleero.
muganda waffe nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatugamba nti ma min yaumin tewali lunaku wallahi yusbihu al-ibadu fihi omuddu lwakesanga mulamu ma min yaumin tewali lunaku yusbihu al-ibadu fihi omuddu mwakeseza nga mulamu illa malakani yanzilani okujjako buli lunaku malaika bbiri Allah azissa illa malakani yanzilani Allah sazi malaika bbiri fayaqulu ahduhuma malaika negamba baddu ba Allah Allahumma aati munfika khalfan Allah tabarak wa taala gaggawaza Allah tabarak wa taala wa omuntu oyo yenna Allah tabarak wa taala wayo mukubo lyo wa yaqulu al-akhir malaika endala nesome dua neganti Allahumma aati ay Allah tabarak wa taala wa ate Allah tabarak wa taala ate okwate emikono gy'omuddu oyo atayagala kubanga baddu ba Allah awayo mukubo lya Allah tabarak wa taala jagala kubategeeza baddu ba Allah innal mala mazima sente alladhi ataahu Allahu bani adama ezo sente Allah tabarak wa taala ziyatuwa innahu a'tahu iyahu fitna Allah tabarak wa taala yazituwa nga kikomo ikhtibaran wa ibtilaa Allah yazituwa nga kigezo liyandhuru hal yuhsinuna at-tasarrufu fihi Allah tabarak wa taala labe tunalongosa baddu ba Allah am yusiun oba tunayonona buyononyine sente zaffe hatta qalahu subhanahu wa taala Allah natuka nogamba innama amwalukum wa auladukum fitna Allah tabarak wa taala sente zeyatuwa Allah bana beyatuwa wallahi bikemo wallahu indahu ajrun adhim na yeri Allah tabarak wa taala yewali empere nene gwe muganda wange wenna ndaba gwe muganda wange wenna tunulidde gwe muganda wange wenna ntadde kamaso werwane ko wallahi ojotekero mukubo lya Allah tabarak wa taala jangu oberenga werekereza wallahi mulimu abaddu ba Allah tabarak wa taala abewayo nga bewayo kuweereza Allah nga bewayo kuweereza Busiramu njagala abaddu ba Allah tabarak wa taala nkaaga nga wallahi osobola okukwata omutwalo n'oguteekayo mu kkubo lya Allah ng'osobola okukwata emitwalo 5 n'ogiwa Allah wo mutunuulire bini'matillah ebyengera Allah byabakoledde mujje muyambe mujje mudduukirire mujje tuzimbe emizikiti mujje tuweeyo mu kkubo lya Allah mujje tuweerere bamulekwa ezo sente zammwe omutwalo gwo 5 jejo wallahi gikole ensonga ezifaanaganako bwe zityo njagala y'abaddu ba Allah tabarak wa taala abasobola okuyiwawo omubiri gwe muganda wange wenna ntunuulidde owa Airtel ngenda kukusomera enamba wa Airtel gwo osookera ddala njagala mukana akanyomero tufune abantu 10 wallahi bamala okubanga batuuka Airtel jayo enamba y'essimu jayo essimu yo nyiga *185 *9# *185 *9# yingiza merchant ID 43 42 98 9 yiyawo wasi ku TV yo teka amount ke kasente koyagala okusaddaaka akasente koyagala okusaddaaka ku mutwalo gwo 2 jo 5 jo 5 zo 2 zo teka payment reference gemanya go bomaliriza oteka mu pini sente zigenda kubanga zimaze okutukana omusalamu charity owa MTN nyiga *165 *3# MTN ndagiryo yiyo ku TV yo wansi teka mu merchant code bobalo kujiga *165 *3# teka mu merchant code 31 58 65 ye merchant code yaffe bumaliza oteka amount ke kasente koyagala okuwayo selecting a number 1 erike ekigambo mobile money teka mu pini sente zo zigenda kubanga zimaze okutukana omusalamu charity njagala abantu nkaaga yenna atuuka n'omutwalo gwe wano ku live nkuweerawo edduwa insha Allah njagala abantu nkaaga bokka insha Allah tabarak wa taala seka wange mulisa kwoli abantu nkaaga benjagala insha Allah njagala abantu nkaaga mutwalo nga gwowulira wallahi osobola okuguwa Allah n'okudda waggulu osobola nti seeka naye anjoze mutwalo sobola kuguwa Allah wange wallahi omutwalo tegumala mudduke njagala abantu nkaaga insha Allah bwoba tosobodde mutwalo beera nga Rashida Lubulwa akutte 5 ze naga nti seeka omutwalo sigusobola naye 5 alhamdulillah wallahi kanzuwe Allah wange Rashida Lubulwa saba Allah tabarak wa taala yongere baraka mu buwangazi bwo era webale muganda wange Namuddu Amin Madina naye agayiseeka
omutwalo sigusobola naye wallahi kantekeyo ettaano zange. Saba Allah namuddu Madina Allah ayongere okusitula amadaala. Baddu ba Allah tabarak wa taala, era twebaze muganda ffe Aisha Siyemba agaye nti ettaano wallahi nange kanziweeyo ku lwa Allah. Aisha Siyemba nsaba Allah akumalire, Aisha Siyemba nsaba Allah akusitule, muganda wange Mahdi Muwonge naye agaye nti kankomewo ogwokubiri. Saba Allah tabarak wa taala Mahdi Muwonge Allah atereze ebiganye mu bulamu bwo. Abaddu ba Allah mwenna abali wano mukkirize Masitula Nansubuga naye tumwebaza akomyewo gwakubiri kuba sinnategeera Seeka Mulisa abantu bano bakomyewo gwakubiri kubanga era ne mukusooka nabalabyekaawo waggulu buganda ffe Rajabu Musa naye najjaraga nti Seeka kankwongere insha Allah akasente kano. Allah tabarak wa taala akkirize. Teekako saddaakayo, teekako omutwalo gwo nkuwe ku dduwa ku live ng'enseeraba, teekako omutwalo gwo muganda nge Farida yakulembedde. Bantu bange bennasabye ab'omutwalo Farida yabakulembedde. Farida nsaba Allah ayongere okusitula. Farida ebiganye Allah abite. Farida Mungu akusitule. Farida Mungu akugaggawaze. Farida Mungu akusitula amadaala akuteeke mbaddu abagenda okwesiima yaumal qiyama. Owokubiri baganda bange ye Maimuna Ssenkima gwe nagambye nti wooteekerako omutwalo gwoze wenkuweera edduwa. Sente zino zigenda kuyamba bamulekwa, zigenda kuweerera baana, zigenda kutaasa baddu ba Allah bali mu buzibu insha Allah. Muganda ffe Maimuna Ssenkima amaze okutuuka. Maimuna nsaba Allah akusitule. Maimuna nsaba Allah, jukira tugambye twagala abantu 6 endagiriro gyoyitako okuwaayo eyita ku TV yo wansaawo. Maimuna Ssenkima babirye Allah tabarak wa taala ayongere okugaggawaza. Allah akusitule, Allah akugabirire ya Rabbi, Allah akuteeke mbaddu abagenda okwesiima yaumal qiyama. Maimuna saba Mungu akusitule, saba Mungu akugaggawaze, saba Allah akusitule amadaala. Saleh Adam naye amaze okutuuka ya Rabbi agaye nti Seeka omutwalo njoga sisobola kuwa Allah mutwalo. Saleh Adam nakwata wallahi naga nti wallahi ekyo nkikutte emitwalo gyange ebiri kanjiwe Allah wange. Muhammad kyaterekera agambye nti Seeka wallahi nange omutwalo kanguteekeyo ku lwa Allah wange. Bannanga 10 kyoteekayo omutwalo gwoteekayo essaawa zino ogenda kugusanga mu maaso ga Allah. Umaru Wanyonyi oyo ye yaga nti buli lunaku nja kujja ne bwe ndibanzize nga ndi munafu ntya. Nampeera Sofia saba Allah tabarak wa taala Allah basitula amadaala. Muganda wange agambye nti Kasana Wahabu naye agambye nti Seeka nange kambereko kyenteekayo ku lwa Allah tabarak wa taala. Njagala abantu nkaaga olunaku olwaleero insha Allahu tabarak wa taala. Kwata akatono koolina kaweeyo mu kkubo lya Allah. Famina nnasi baddu wa Allah mu bantu man yunfiquhu fi shahwatihi almuharrama, mulimu abakwata sente ne baziteeka mu bintu ebyolwagazi, ebintu Allah beyaziiza. Waliladhatihim baziteeka mu bintu ebitalina mulamwa. Wallahi allati la yataziduhu min Allahi illa bu'da. Nokwata sente noziteekayo naye nga tezirina kyezikuongera okujjako okufa akavagalirwa. Wallahi fahadha yakunu maluhu wabalan. Wallahi sente zo ziba zikusaze muganda wange. Qad thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallama, omubaka Muhammad kwata omutwalo gwo nga bwowuliriza hadithi eno. Teekako omutwalo gwo nga bwowuliriza hadithi eno. Omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yagamba nti la tazalu qadama abdi, la tazalu qadama abdi, ebigere by'omuddu tebigenda kuva mu kabbuli, tebigenda kuva mu bbaliro yauma alqiyama, ku lunaku lw'eqiyama, hatta yus'al, okujjako nga Allah akubuuziza ekisookera ddala an maalihi min aina ktasabahu. Allah agenda kubuuza sente wallahi wa waziteeka. Kwata omutwalo ogwo oguwe Allah, kwata omutwalo ogwo oguwe Allah, kwata omutwalo ogwo oguwe Allah, kwata omutwalo oguteekeyo ku lwa Allah, kwata omutwalo ng'oguwa Allah w'ebiri etaano. Wallahi ogaye nti ya Allah nange olunaku olwali okambere mbaddu abo. Allah bwali kubuuza omutwalo waguteeka oli mugamba Allah naguwaayo mu salaamu charity mu kitongole ekyali kiridde empanga, ekitongole ekikyakulembedde mu kudduukirira abasiraamu abali mu bwetaavu, ekitongole ekikyakulembedde mu kuzimba emizikiti, ekitongole ekikyakulembedde mu kuweereza Allah tabaraka wa taala. Baddu ba Allah twebaza
abaddu bano muganda wange Rashida Lubuulwa amaze okutuuka. Zainabu Nalubega agambye seeka wayisaabo omutwalo, wallahi nange kanzije. Zainabu Nalubega Allah akusitule, Allah akugaggawaze, Allah akutaasa okulemererwa, ate Allah akuwe emaali ey'ensibo. Muganda wange Ibrahim Rajo naye amaze okutuuka agaiti seeka buno obutwalo bwe weesabyasabya, wallahi nze Allah tebumala, nakwata ekyebiri n'agati kakiteekeyo mu kkubo lya Allah. Hassan Kojo weebale naawe kujja nogati nange kanzije mu mbeera yonna Allah tabarak wa taala gyansobozesezza. Abaddu mwenna abali wano baddu ba Allah, mikwano gyange, muganda wange, wa minan nasi mu bantu, olimba n'abantu oba toli mu bantu bendi mu kusoma. Minan nasi man yubadhiru maaluhu fi ghairi faida, wallahi wali abantu abonoona sente zaabwe mu bintu ebitalina value. Baddu ba Allah, laisa fi shay'in muharram, nga sente baziteeka tebazitadde mu bintu Allah beyaziiza, wala fi shay'in mufid, era nga tebazitadde mu bintu bibagasa, au mustahabu oba ebintu ebiri sunna. Fahadha maaluhu dha'i'un alayhi, wallahi sente ezo baddu ba Allah ziri wasted, era omuntu oyo ziba zibaddu ba Allah tabarak wa taala zimusaze. Wa huwa nadimun alayhi yawma alhisab, ogenda kwejjusa sente ezo ku lunaku lwogenda okudda eri Allah. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama naha an idha'ati almali, yaziiza okwonona sente. Nga tonnakwata mutwalo, nga tonnakwata mitwalo 5 kugiyiwa mu bintu bitalina value, jangu obeere nga muganda wange weegatta ku baddu ba Allah tabarak wa taala bano abeewaddeyo baweeyo ku lwa Allah waabwe, abeewaddeyo basaddaake ku lwa Allah waabwe. Kugambye nti kwata omutwalo muganda wange oguteekeko, wallahi nkuwa edduwa. Kwata omutwalo oguteekeko nkuwa edduwa. Muganda wange ndaba wa Airtel nyiga *185*9 bw'omaliza oyingiza merchant ID eri 434298 bw'omaliza otekamu amount, sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano. Yingiza payment reference, tekamu pini, sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano. Musalamu Charity wa MTN ogwendiko kati. Endagiriro eno yiyo ku TV yo wansi. MTN nyiga *165*3 *165*3 after there enter the merchant code 315865. Mumalirizawo muganda wange beranga otekamu amount, put the amount that you want to donate, and after there select number 1 that has mobile money option. After there enter the pin. Sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano. Musalamu Charity insha Allah tabarak wa taala. Njagala abaddu ba Allah abagenda okuyiwawo omubiri olunaku olwaleero. Njagala abaddu ba Allah tabarak wa taala abayiwawo omubiri olunaku olwaleero. Abaddu ba Allah abamu yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya, bakwata sente yaabwe ne bagiwaayo mu lwatu ne mu kyama. La ilaha illallah. Wa minan nasi man yunfiq amwalahu ri'a an-nas, mulimu abakwata sente zaabwe ne baziwaayo kweraga. Wa minan nasi man yunfiquhu ibtigha'a mardatillah. La ilaha illallah. Wa minan nas man yunfiquhu ibtigha'a wajhillah, mulimu abakwata sente zaabwe nga baagala kusiimisa Allah fima yuqarribuhu ilayhi, nga baagala kukola ebyo bibasembeza ku Allah, wa ala hasbi shari'atihi, era nga baziwaayo okusinziira baddu ba Allah tabarak wa taala ku njigiriza za nabbi. Fahadha maaluhu khairun lahu, ezo sente wallahi zigenda kubayamba baddu ba Allah, haithu qala Allah subhanahu wa taala, Allah yatugamba wa aqridu Allah qardan hasanan, bannange mutukuze Allah olutukuza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, kyonna kye mukwatanga mukikutte mu bulungi, tajiduhu inda Allah, wallahi mugenda kukisanga mu maaso ga Allah. Yagamba nti huwa khairun wa a'dama ajra, kyekisinga okubeera ekirungi, ate wallahi kyekisinga empeera ennene. Abaddu ba Allah mwenna abandaba, njagala abantu 6 ng'omutwalo tegukuluma kuwa Allah, ng'omutwalo tegukuluma kuwa Allah, ng'omutwalo tegusobola kukuluma kuwa Allah. Mwe beneetaaga mu kaseera kano, ng'omutwalo tegukuluma wallahi kuwa Allah. Mukkirize baddu ba Allah mbabuulire, era Allah tabarak wa taala mbategeeze,
muganda waffe Madina Nancha agambye nti seeka wadde siise waliwe waise naye kambeereko kyenteekayo. Saba Allah Madina Nancha Mungu akumalire. Erinnya ly'omuntu erituuka kati gwempa ku dduwa. Ekyo nakibagambye. Gwe teekako nkuwa dduwa. Madina Nancha nsaba Allah ebiganye mu bulamu bwo Allah abitereeze, Allah akumalire, Allah akugaggawaze, Allah akusitula amadaala, Allah akuteeke embaddu abagenda okwesiima yauma alqiyama. Mwenna abali wano baganda bange tuli mukuwaayo mu kkubo lya Allah tabaraka wa taala, tuli mu kwerekereza akatono Allah katuwadde, tuli mu kubanga tukwata ekyo Allah tabaraka wa taala kyatuwadde. Ndi mu kutunuulira wano njagala kulaba amannya g'abantu gajja wallahi nga we ku dduwa, era badduwa Allah njagala ngenda okukomawo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kusomayo badduwa Allah tabaraka wa taala ennamba kwe muyita okusaddaaka. Bwe tumaliriza tuwummulemu tukomewo ate tusome amannya g'abaddu abo abakulembedde insha Allah tusobola okulaba nga baddu ba Allah tubawa ku dduwa. Mukkirize wa Airtel nyiga *185 *9#. Bw'omalirizaawo yingiza merchant ID eri 434298 bw'omalirizaawo yingiza amount ke kasente omutwalo gwaffe guli gwe ngambye abantu 6 n'okudda waggulu oba n'okukka wansi. Payment reference lyerinnya lyo muganda nge teekamu pini sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka n'omusalamu charity. Owa MTN nyiga *165 *3#. Yingizaamu merchant code 315865. Teekamu akasente k'oyagala okuwaayo. Selectinga number 1 eriko ekigambo mobile money. Teekamu pini. Sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka. Nsaba Allah atuwe okubitegeera era Allah atuwe okukola. Halima ddamulira nga sinnamala kitundu kyange kisooka nsaba Allah akutereereza embeera. Nsaba Allah ebiganye byonna mu bulamu bwa Allah abitereeze. Nsaba Allah akumalire era Allah akuliisa akunywese, Allah akutaase maswaiba dduniya ebizibu by'ensi eno. Muganda wange ali wano, inna almala nafi' sente ez'omugaso lilabdi eri omuddu huwa almalu alladhi qaddamahu li akhiratihi. Ezo ze sente omuddu zakwata wallahi ng'ali mu kubanga aziteekayo lwa nkomerero ye. Abdullah ibn Shakhir lumu yagenda ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'asoma aya emu, aya fenna gye tumanyi alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Abdullah ibn Shakhir agenda ewa Nabbi ng'ali mu kusoma aya eyo. Ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti yaqulu ibn Adam, omuddu buli kaseera abeera ayogera nti maali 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 maali, sente zange sente zange sente zange, kubanga tulina abaddu nga sente yaabwe yaabwe ngeno yirimu bwagiwuliraga nti aha. Nabbi agamba Abdullah ibn Shakhir amugamba nti inna qala ibni omuddu buli kiseera aga nti maali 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 maali, nagati wahal laka ya ibni Adam illa ma tasaddaqta fa amdaita. Iyo muntu akimanyi nti nno kyasaddaase ne kiggwaawo n'akiwaayo mu kkubo lya Allah kyekike. Au ma akalta fa afnaita, oba kyalidde ne kibulira mukamu. Au ma labista fa ablaita, oba kyayambadde ne kibeera nga kikutuka. Ebyo byebibye. Omutwalo gwogenda okuteeka wano nga mmaliriza ekitundu kyaffe ekisooka wallahi gwe mutwalo gwo Allah tabaraka wa taala gwagenda okuwaamu ejjana. Ngenda kusoma enamba bwe maliriza tuwumule insha Allah tujja kudda ate oluvannyuma. Wa Airtel nyiga *185 nkomawo okusoma amannya g'abaddu batuuse. Bw'omalizaawo oyingiza merchant ID 434298 bw'omalizaawo teekamu sente, bw'omalizaawo muganda wange teekamu payment reference linnya lyo, teekamu pini, sente zigenda kuba zimaze okutuuka wano wallahi musalamu charity. Wa MTN nyiga *165*3#. Bw'omalizaawo teekamu merchant code 315865. Bw'omalizaawo teekamu amount selecting a number 1 eriko ekigambo mobile money. Muganda wange teekamu pini, sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano musalamu charity. You donate, we deliver with trust. Katukomewo.
روحي يا الله المبدي روحي يا الله المبدي. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by The government of Uganda, in collaboration with the International Telecommunication Union, ITU, welcomes you to the Global Symposium for Regulators, GSR 24, taking place at the Speak Resort and Convention Center, Munyonyo, in Kampala from July 1st to 4th, 2024. The Global Symposium for Regulators is an annual event organized by the International Telecommunication Union, ITU. The GSR brings together 700 international delegates, including the world's telecommunication and information communication technology regulators, policymakers, and industry stakeholders. Let's work together to promote regulation for impact. Welcome to GSR 24 Kampala. Spice up your breakfast with Prestige Margarine, easy to spread and fortified with vitamins A, D and E. Now available in original and vanilla flavors. Perfect for your bread, chapati, mandazi and all your baking needs. Find Prestige Margarine at nearby supermarkets and shops. Distributed by Chapa General Enterprises, shop number 3, Chikovo, Rafik Building, Kampala. Prestige Margarine, spread it, taste it, love it. For half a kilo of beans, add 2 Royco cubes. Royco cubes for the tastiest beans. Amanya gange nze Namutebi Sharon nga nkolera wano wennyini Saka Kirombe oba Makindye. Empangula gye nawanguddemu ssente mbadde nga nkozesa mobile money nga nsindika school fees w'omwana ku ssomero. Okutegeera nti mpangudde, nze mu mutima neegambye nti kambalinde bamale okujja ndyoke nzikirize nti mpangudde. Kyennyinza okubagamba nti si byabafere, weewaawo abafere gye bali, naye ennamba eri emu yokka era bw'eba ekukubidde omanye eyo si yabafere. Mpulira bulungi nnyo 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 era ndi musanyufu nnyo. Naye MTN mobile money mbebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire. Together, we're unstoppable. Now, many of us would prefer to use the Kavera when going for shopping or buying whatever stuff you usually buy for home or for your children or for whatever. Now, I would like to advise you. I think it's much better to keep our environment safe by using paper bags or cloth bags. Those are much safer because when we use the Kavera, you throw it around, it could block our drainage, and you know in Kampala what happens when it rains. There's a lot of blockages, and usually that causes a lot of problems in terms of water all over the city. So, Tasso Butondi. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank and NBS TV. روحي يا الله المبدي. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم سنقوم أمام الله عز وجل. الحمد لله الذي قال اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. abadduwa Allah tabarak wa taala mwenna abali ku live yaffe y'olunaku olwaleero mukimanye nti olunaku olwaleero badduwa Allah tabarak wa taala enzija yaffe si nnungi. Njagala kino ekitundu ekyokubiri tulage amaanyi ag'ekika ekyawaggulu. Mbasaba kino ekitundu ekyokubiri tuyiwewo omubiri. Mbasaba kino ekitundu ekyokubiri tulage amaanyi mu kuwaayo ne mu kulwanirira eddiini yaffe. Kati njagalayo abaddu ba Allah bentandikiddeko mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga wallahi oyina ezambi, ng'oyina ezambi likutte, ng'oyina ensonga ekuyitiriddeko, oyina ekikolobero kye wakola, oyagala Allah akusonyiwe. Benneetaaga mu kaseera kano oyina ekikolobero kye wakola, oyagala Allah tabarak wa taala akusonyiwe. Ani ali wano nga wallahi njagala baddu ba Allah kati musembere, atalina zambi tojja, tetukoyinaako tabbu. Ne nabbi yagamba nti tukyerabira nti kullu ibni adam khata, buli muntu yenna musobya, wa khairul khata'in at-tawwabin, naye omusobya asinga obulungi yoyo yenenyeza mu maaso ga Allah ne yenenya. Omusobya asinga obulungi yoyo yenenya. Omusobya asinga obulungi yoyo yenenya. Njagalayo omuddu wa Allah ayina ezambi nga wallahi omusajja yagamba fa idha khalawta biribatin wannafsu tud'a ila almaasi, buli wotuula wootudde ng'omutima gukuyita kujeema teweerabira nti anna alladhi khalaqa adh-dhalami yarani, wallahi oli mu kizikiza, buli kaseera sabogaye nti wallahi yakola ekizikiza ndaba. Oyina ezambi lyoyagala, njagalayo abantu bataano mwekka mwe bamutuuka nga insha Allah ekyo tukivaako. Abantu bataano ng'owulira oyina ezambi lye wali okoze Allah, gwe neetaaga mu kaseera kano. Wallahi atalina zambi nkwegayiridde tojja. Yagamba nti innakum takhta'una al-layla wan-nahara, wallahi musobya emisana n'ekiro baganda bange. Allah tabarak wa taala mumunyiiza emisana n'ekiro. Allah tabarak buli omu ali wano amanye amazambi mwatuubakidde, naye olunaku lw'ogenda okuyimirizibwa mu maaso ga Allah, Allah ogenda kumugamba ki? Yaga nti ma minkum min abdin ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjumani. Tewali atagenda kugasimbagana ne Allah, wallahi nga makkati awo tewali muvunuzi. Kitegeeza Allah agenda kubeera wano ng'oli wano akugambe nti lwaki wakkiriza nova mu dduniya muno nga teweenenyeza olw'ezambi gundi. Bannange tusobye emisana n'ekiro, njagalayo abaddu ba Allah wallahi ng'owulira oyina ezambi lye wali osobeza Allah ng'essaawa zino oyagala kujja kwenenyeza Allah, kwata omutwalo, kwata ebiri, kwata etaano, kisinzira obuzito bw'ezambi lyo, ojje weegayirire Allah. Owa Airtel jjayo enamba yo, owa Airtel jjayo muganda wange simu yo. Atalina mazambi kati tojja, sikuyinaako tabbu. Airtel nyiga star 185, nkwegayiridde producer bateerewo endagiriro eno. Star 185 twagala kana akanyomero abawulira nti bayina bye basobya Allah mube neetaaga. Star 185 star mwenda hash. Bumalirizawo muganda ngebeera ng'oteeka merchant ID 4342989. Bumalirizawo oteekamu amount ke kasente koyagala okusaddaka, yingiza mu payment reference
linnya lyo bw'omaliza oteekamu pini owa Airtel gwo gwe ntandikiddeko owa MTN nyiga *165*3 hash yingizaamu merchant code yaffe 315865 bw'ogimaliriza teekamu amawunti ke kasente koyagala okusaddaaka bw'okamaliriza teekamu payment reference lyerinnya lyo lyoyagala okubanga muganda wange osaddaaka ate muganda wange teekamu pini muganda wange selecting a number 1 eriko ekigambo mobile money teekamu pini muganda wange sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano mu Salaam Charity njagala kubalaga abaddu ba Allah already abamaze okutuuka abaali basobeza Allah asookera ddala zaamu nakayenga Allah nsaba akusonyiwe amazambigo webale nnyo webalire ddala kumanya nti Allah wali omusobeza era nojja Maria tindagire saba Allah ayimirire mu nsonga zo akusonyiwe amazambigo Salama Nakidodo Mungu akusonyiwe Sadu Kasujja Mungu akusonyiwe Zaituni Munyu saba Allah tabarak wa taala akusonyiwe era badduwa Allah ambasaba kana akaseera duka eyali asobeza Allah ayina zambi lye wali okoze ndi kumpi kumaliriza abantu abo ate ngende ku kirala duka muganda ngobereko kyoteekayo mu kkubo lya Allah tabarak wa taala omwegayirire inna Allah tabaraka wa taala ghafurur rahim Allah tabarak wa taala musonyi ate musaasizi badduwa Allah tabarak wa taala njagala kubategeeza nti omusana ku lunaku lw'ekiyama gugenda kubeera muyitirivu wallahi omusana gugenda kutwokya omusana gugenda kuyitirira kubanga ebitabo bigamba takriba shams enjuba egenda kusembezebwa ku mitwe gyaffe wayatafassada nnasa irqa abantu batandika okukulukuta entuuyo okusinziira ku mirimu gyabwe la ilaha illallah abantu bakulukuta entuuyo okusinziira ku mirimu gyabwe okujjako nabbi bye yagamba nti sabatun abantu 7 yudhilluhum llahu fi dhillihi Allah agenda kubateeka mu kisiikirize kye yawma la dhilla illa dhilluhu olunaku watagenda beera kisiikirize kyonna okujjako ekisiikirize kya Allah abaddu ba Allah njagalayo omuddu ayagala okuwona njagalayo omuddu ayagala okuwona omusana okugenda okubeera omuyitirivu yawma alqiyama njagalayo omuddu wallahi akwata emitwalo egi oba abaddu babiri kale buli awulira nga weetaaga muganda wange Allah akusonyiwe ate akuyingiza ejjana njagala yabaddu ba Allah tabaraka wa taala kubanga tugambye nti falmutasaddiqu fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama omusaddaasi Allah agenda muteeka mu kisiikirize kya saddaaka ye ku lunaku lw'ekiyama ani ali wano ayagala abal khair anyumya yagamba nti yawulira Uqbata bun Amir ng'agamba tiyawulira omubaka wa Allah ng'agamba nti kullu muri'i fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama buli muntu agenda kubeera wansi w'essaddaaka ye w'ekisiikirize kya saddaaka ye ku lunaku lw'ekiyama hatta yufsil baina nnas paka ekisiikirize ekyo bwe kigenda okubuna wakati w'abantu baddu ba Allah qala yazid yagamba yazid bwe yamala okuwulira yaga nti fakana abal khair okuva we yawulirira wallahi ebigambo by'omusajja oyo ebigambo bya nabbi la yukhti'uhu yawman la yatasaddaqu minhu bishay'in wallahi ng'olunaku telumuzibaako okujjako ng'ayina kisyasaddaase walau ka'akatin walau basolatin ne bwe yasaddaakanga keeke ne bwe yasaddaakanga akantu akasingayo okubeera akatono njagala y'abaddu ba Allah tabaraka wa taala neetaagayo ow'emitwalo 10 olunaku olwaleero ow'emitwalo 5 ng'ekigikukwasizza Allah wao wallahi oyagala akusonyiwe oyagala Allah akumalire bannange ekyo njagala nabo abakanyomera abayitaawo muyitaawo njagala kubategeeza nti abaddu ba Allah bano batuuse wammanga Zubeda bonna baana barakallahu fiik
wajazakillahu khaira fi dunya wal akhirah. Joweri ya Nanyondo, barakallahu fik, wajazakillahu khaira fi dunya wal akhirah. Mariati Ndagire agambye seeka naawo mpitawo naga nti kankomewo mulundi omulala. Barakallahu fik Mariati fi dunya wal akhirah, sawa Allah kumalire. Maimuna Kagoya, barakallahu fik, wajazakillahu khaira fi dunya wal akhirah. Hassan Kojo, barakallahu fik, wajazakillahu khaira wajazakallahu khairan fi dunya wal akhirah. Abadduwa Allah mbeta gamuyike, abadduwa Allah muyike wallahi mukasera kano. Ya Allah, tugenda mukanyomero akokubanga tusaba obugagga, tugenda mukanyomero akokubanga Allah tuwa sente, tugenda mukanyomero akokubanga Allah tuongera omukisa mbye tukola. Omuntu mu dunia muno atambula anoonya mukisa, tewali atayagala mukisa mu maaso ga Allah, tewali atayagala mukisa mu maaso ga Allah, tewali atayagala sente mu maaso ga Allah. Omuddu ng'oli eyo wallahi ng'okooya obwavu, nsaba mujje wallahi tukoleyo. Njagalayo omuddu wa Allah ng'awulira ayagala kusaba Allah bye yeetaaga, akooye obwavu, akooye okunyomebwa, akooye okuyisibwamu amaaso. Njagalayo omuddu wa Allah asobola okukwata emitwalo 2, abaddu ba Allah 5, mitwalo 2 abantu aba 5 benjagala nga mwagala Allah, kubanga tulabye nti mu kusaddaaka Allah kwagenda okusinziira atuwe baraka, atuwe omukisa, atumalire, atugaggawaze. Ya Allah, abaddu bano abagenda okujja Allah nkusaba wallahi bagaggawaze. Allah nkwegayiridde bawe maali ey'ensibo, Allah nkwegayirira teeka baraka mu buwangazi bwabwe. Allah tabaraka wa taala nkwegayirira bamalire, kubanga bawaddeyo ku lulwo wallahi bagala kusaddaka Allah ku lulwo, bagala kusiimibwa. Baddu ba Allah bali wano, ahsinu ila anfusikum, mujje mutukuze emitima gyammwe, mutamusaddake, la tabkhalu, temukodowala. Wa iyyakum an tahtaqiru qalila sadaqa, mwewala okunyoma saddaka entono eyo gyolaba wallahi esobola okubeera ennene. Fa inna qalilu sadaqa walau kana nisfu tamra, saddaka ne bwebeeranga ntono nga kitundu kya ntende wallahi yahjubu ani nnar, Allah asobola okugikozesa n'akutaasa omuliro. Wallahi Allah asobola okutaasa lwa saddaka eyo gyolaba gyonyoma entono, wallahi n'akusaasira Allah n'akutaasa omuliro. Njagalayo omuddu ogwo ngaga nti seeka wallahi nsaba Allah bugagga, ate mukimanyi nti obugagga tetubusaba na saddaka ntono. Kwata 5, kwata 2, kwata 10, kwata 2, ogambe Allah olunaku olwaleero nkusaba baraka, mpaayo nga mpita ku Salam TV, koyo obwavu mu bulamu bwange, koyo okulemererwa, nkoye Allah tabaraka wa taala ebisiraani, nkoye Allah tabaraka wa taala ebyekwatakwata, nkoye sente okumpitamu mu ngalo. Yimirira woyimiridde olwaleero wootudde ku TV yo, wallahi okwate saddaka ogireete mu kaseera kano. Muganda wange tusobole okulaba nga tutambula, tusobole okulaba nga baddu ba Allah twenyagira ku zino empeera, tusobole okulaba nga baddu ba Allah twewaayo. Erinnya ly'omuddu erituuka kati ly'empedduwa. Baddu ba Allah njagala abaddu 55 kati 55 erinnya erituuka ly'empedduwa. Teekayo 5 nkuwedduwa zaamu nakayenga. Allah tabaraka wa taala akusitule, Allah akuwe by'osinga okwagala. Njagala buli muddu atuuka akaseera kano Allah akumalire. Bannange 55 tutandika okuyiika 2, 5, 3 Muhammad Nansuruga. Allah tabaraka wa taala ateke baraka mu buwangazi bwo, akutte naye saddaka n'agiwa Allah we mu kaseera kano. Mwenna abali ku live wallahi tulwane, wallahi tweweeyo. Baddu ba Allah tweweeyo, baddu ba Allah twekwate. Njagala buli linnya erituuka wano nga ndiwe dduwa, wallahi buli linnya erituuka wano mu kusaddaka ndiwe dduwa. Owa Airtel gyayo essimu yo mbeere nga nkwegirira, woyina yite okubanga muganda wange osaddaka tusobole okulaba nga tugenda maaso. Owa Airtel gyayo essimu yo obeere ng'onyiga *185 *9# bw'omalirizawo
muganda ngeberanga otekamu merchant ID yaffe 434298 ye merchant ID bwogimaliriza tekamu amount ze sente zoyagala okusaddaka muganda ngetekamu payment reference osobola okutekawo amanyago bwomaliza otekamu pini sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka wano musalamu charity gwe muganda wange andaba ate gwe owa M10 ojja kunyiga star 165 star 3 hash obere ng'oyingiza merchant code 31 58 65 muganda ngetekamu amount ze sente zoyagala okusaddaka gwe muganda wange andaba selecting a number 1 eriko ekigambo mobile money sente zo tekemu pini zigenda kubanga zimaze okutuuka n'omusalamu charity njagala buli linnya lya muddu erituuka wano ngenda kuliwa edduwa buli linnya lya muddu erituuka wano ngenda kuliwa edduwa tusigaze eddakiika ntono tuve baddu ba Allah tabarak wa taala ku live eno naye buli muddu wa Allah atuuka kati gwofuna ku dduwa teekayo omutwalo teekayo ettaano teekayo ebbiri teekayo essatu erinnya erituuka wallahi lyempa ku dduwa njagala kubaga nti omuddu wa Allah bamuyita Swaleh Adam amaze okutuuka katumuwe edduwaye Swaleh Adam tusaba Allah tabarak wa taala nsaba Allah tabarak wa taala aberenga akuwa ejjana nsaba Allah tabarak wa taala aberenga akugaggawaza Swaleh Adam Allah akusitule amadaala nsaba Allah akuteeke mbaddu bagenda okusiima yawma alqiyama erinnya erituuka lyempa edduwa Swaleh Adam ebiganye mu bulamu bwa Allah bikutereereze Swaleh Adam awedde edduwa njimuwadde Sagawa Najibu Sagawa Najibu naye amaze okutuuka Sagawa Najibu nsaba Allah akumalire nsaba Allah akugaggawaze nsaba Allah akusitule ku lwa saddaaka eno gy'otaddeyo naawe ayagala ku dduwa seeka osobola okuteekayo ne tusabira ku mufuuwo wallahi naafuna ku mmere akawungezi k'olunaku olwaleero saba Allah amumalire ya rabbi Sagawa Najibu ku lwa saddaaka eno gy'atodde Halima Ddamulira nsaba Allah jalla wa ala abeerenga akutereereza embeera Halima saba Allah akusitula amadaala saba Allah tabarak wa taala akuwa emmaali ey'ensibo akuwa obusobozi oyongere okusaddaaka n'ekisinga kaawo mu bulamu bwo Mungu akutaasa okulemererwa gwe muganda wange wenna erinnya lyo we lirabika wano nga nkuwa ku dduwa tutandise kuwa dduwa obudde olwo kasita mulaba nga ntandise dduwa nga mumanya tuli kumpi kumaliriza kasita mulaba erinnya erituuka endagiriro yiyo ku TV yo wallahi nga nkuwa dduwa Tony Adams naye amaze okutuuka Tony Adams saba Allah akusiime Tony Adams Tony saba Allah akugaggawaze Tony Adams saba Allah akusitula amadaala saba Mungu akuwe emmaali ey'ensibo emmaali etagenda kuggwawo saba Allah jalla waala akuwe akusiime Allah jali ya namusisi erinnya erituuka lyempa edduwa katikati endagiriro y'okusaddaaka yiyo ku TV yo teekayo ofune ku dduwa bw'oba osobodde ne ka vidiyo kakwate ogambe nti baayogedde ku linnya lyange mu mirimu gy'obusiraamu obeere very proud jali ya namusisi nsaba Allah abeerenga akusitula jali ya namusisi nsaba Allah akuwe jali ya namusisi nsaba Allah akugaggawaze saba Allah ayongere okuwa emmaali ey'ensibo era jali ya namusisi Mungu akusiime omuddu omulala Sulaiti Lubanga saba Allah Sulaiti Lubanga Allah akumalire Sulaiti Lubanga saba Allah akusiime saba Allah akuwa emmaali ey'ensibo saba Allah saddaaka eno gy'otodde efuuka ennunuzi yawma alqiyama saba Allah tabarak wa taala ayongere okuwa emmaali etaggwawo emmaali ey'omukisa saba Allah akuwonya okulemererwa ate nsaba Allah tabarak wa taala akugaggawaze gwe muganda wange atanna saddaaka manya nti ogenda kubanga onyiga star 185 star 9 hash yingiza merchant ID yaffe 434298 tekamu amount muganda wange tekamu payment reference sente zo zigenda kubanga ozituuka wano ng'otaddemu pini wano musalamu charity jagala erinnya erituuka wano baddu ba Allah lyonga ndiwa ku dduwa mbagirawo muliwa baddu ba Allah wa M10 ojja kunyiga star 165 star 3 hash bw'omalirizawo yingiza merchant code 31 58 65 bw'omalirizawo tekamu amount
amount osobola okuteekamu omutwalo, osobola okuteekamu emitwalo 2, osobola okuteekamu emitwalo 5. muganda nge bwomalirizaawo selectinga number 1 eriko ekigambo mobile money, teekamu pini, sente zo zigenda kubanga zimaze okutuuka n'omusalamu charity. Erinnya erituuka lyetuwa ku dduwa. Amannya sigalaba bannange mutuuke wallahi mufune ku dduwa baddu ba Allah tabarak wa taala. Nsaba Allah jalla waala abeerenga buli muddu yenna akwata kyakutte n'akiwaayo ku lulwe, buli muddu yenna ayimirizaawo afuuse ensonga okubanga obusiraamu buyimirirawo Allah tabarak wa taala akumalire. Buli muddu yenna ali mu kusaddaaka mu kaseera kano Mungu akusitule. Buli muddu yenna ali mu kuwaayo mu kaseera kano Mungu akutaase. Buli muddu yenna ali mu kubanga odduka essala kino ngoga nti nange gundi eno sheyi n'okuggwako ng'anyina kyentaddeyo, wallahi Mungu akusumulule. Muganda wange wenna gy'oli weenenye eri Allah, yita mu kusaddaaka ng'owaayo mu kkubo lya Allah, yita mu kuwaayo Allah agenda kutuyimiriza yauma alqiyama. Era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba ti la yakifanna ahdukum, buli muntu agenda kuyimirizibwa baina yadayi llah, mu maaso ga Allah, laisa bainahu wa bainahu hijabun wala tarujumanin. Wallahi ogasimbagane ne Allah nga tewali muntu yenna muvuunuzi. Allah akubuuze, wallahi akubuuze alam utika mala, saakuwanga ku sente, falyakulunna bala, ogendaga nti Allah sente wazimpa. Thumma la yakulunna, Allah agenda kugamba alam ursilu ilaika rasulan, saakutumira omubaka, saakutumira abakozi ba Salam TV ne bakubulira obulungi bw'okuwaayo. Fala yakulunna bala, wallahi ogenda gamba nti ya Allah, ogenda gamba nti Allah wamuntumira. Fayanzuru an yaminihi, ogenda kutunula ku ddyo. Fala wo muganda wange baka katono koteekayo ku lwa Allah wo, malirira jangu oteekeyo ku lwa Allah wo. Erinnya bwe lituuka kati wallahi nga ndiwa ku dduwa. Mwanike emikono tufune dduwa tukome awo insha Allah olunaku olwaleero. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna min almuttaqina imama. ربنا هاتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الفقر وارزقنا النظرة إلى وجهك الكريم. وصل اللهم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله